abayizi bwemutandise okulabako. Olukiiko lwa zi Sacco ssentebe w'e Rengo George Mutabazi lwalabuliddemu abantu okomya okutereka ssente mu nsuwa ne mu bokisi mu maka gaabwe, lwetabiddemu abakulembeze omubadde ssentebe wa disitulikiti y'e Ssembabule Muhammad Kateregga, omubaka wa pulezidenti e Masaka Ambassador Kajim Kiwanuka ng'ono y'akulira Microfinance Center e Masaka, egando ebuku awamu ne bannamagye abeegatira mu Sacco ya Wazalendo. Bwana abalimi abalimi ebibiina eby'enjawulo omuli ekya EWS bategeezezza ng'omwaka bwe bagabana ensimbi obuwumbi busatu kyokka ne bazira ne ziggwaawo, nga ne bategeereza nti bafiirwa obuwumbi obusoba mu mwenda singa ssente ze baba bazirese mu zisako. Zibula tudde Kibuvu Siriki Group twagabana obukadde 12. Point 1 omutwalo omutwalo obubale kye tubugatta, naye ne tufuna omugatto ogwawamu ogwa biliyoni 3 mu emitwalo 88. Egando ebuku nga yakulira ekitongole kya gavumenti ekya Microfinance Support Center ategeeza nga bannabukomansimbi bali abanafu ennyo mu kujja ssente ezo mu kitongole ekyo, era n'agamba nti obukadde bw'ensimbi 93 bwe bwakaggibwayo bwatu n'abasaba bajjumbire okuziggyayo ku banka zaabwe. Zigwamu bukomansimbi yakafuna obukadde 95. Obukadde 15 zaali wano mugombolole ende y'ekibinge. Abantu bangi basomesezza abalimi bano ku ngeri gye bayinza okukozesaamu Sacco zino, omuli naye yagenda okugulawo ku lunaku olwokusatu nga mu basomeseddwa mu mulino mubaka wa Uganda mu Nigeria Kajim Kiwanuka. Ssente Mutabazi alabudde abaana lya ssente z'abalimi nti agenda kubasiba, kyokka neyennyamira olw'okuba nti bannabukomansimbi bagabana ssente zino zonna obuwumbi obusoba mu busatu ate ne bazirya buli. Nga muli so disorganized, nga mukyakwata miliyoni 200 mikuwa ina miliyoni 200 munya ku kyalo kyammwe mukakuuni ne mubeera nazo ne mukukuta nazo ne muzisonda omwaka mulamba ne mumala ne muzigabana ne zigenda olomba mukola nyo. Abo wadde amagezi okujjumbira okutereka ssente mu Sacco ne bazikolamu ebintu ebyegasa Sacco n'okubataza ku babbi abandi balumbye maka gaabwe nga bategedde nti balina mu ssente. Manya nga tuba bembereza pe mu kisigala tugamba ne woda siyo mawombe situliza kubeegayirira tulina kubateeka mu layini ng'abakulembeze ne muva mu bwavu. Diki Mutebi yakusakidde gulire eno ku Rwabukedde TV1.